Okusaba kwokwebaza olw'emyaka abiri egy'obuweereza n'emyaka 15 egy'obufumbo obutukuvu obwakulira ekitongole ekibuliza ky'enjiri ennamirembe Reverend Samuel ne mukyala we Olivia Muwonge mu lutikko ya Paul omutukuvu ennamirembe kwetabiddwako abakungu bangi okuva mu gavumenti eya wakati n'ey'emmengo bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda Patrick Luwaga Mugumbule kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya n'abalala okubadde ne bannaddiini Usose na kubatiza Israel Muwonge okukoledwa Reverend Canon Henry Segawanga ayambibwako abaweereza abalala. Kubatiza abalala zaffe ery'omwana ery'obuntu. Oluvannyuma okusaba kutandise nga kukulembeddwamu omulabirizi w'ennamirembe. Wilberforce Kyoluwalira nga bw'abadde abuulira asiimye bamuwonge olw'okwebaza Katonda olw'ebyo byabayisizzaamu n'obuwanguzi bw'abatuusizzaako mu buweereza ne mu bufumbo. Okusinziira ku Luwalira babadde balina okwebaza olw'omwana Israel nnyina eyasooka okulongoosebwa omugongo okuzaalibwa ng'emagombe yasimbayo kitooke. Oluvannyuma lw'okusaba kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya atongozza ekitabo Reverend Muwonge kye yawandiika mu kiseera eky'omuggalo nga bakiguze obukadde 20 ezigenda okumaliriza Mission House. Akiikiridde Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga Patrick Luwaga Mugumbule ayozaayozezza bamuwonge olw'obuwanguzi bwe batuuseeko n'abasabira Katonda okubongera obulamu obweyagaza. Reverend Muwonge ne mukyala we batubulidde obumu ku buwanguzi bwe batuuseeko mu bbanga lino naddala okugaziya ekitongole ekibulizi ky'enjiri ennamirembe okulina okuzimba Mission House. Abantu bangi abalokose tutandise obuweereza bw'amasomero ndowooza mutulaba tugenda mu masomero 76 tukola convention mulabirizi bw'ennamirembe tukola lunch hours mulabirizi bw'ennamirembe buli lwakubiri naye okusinga byonna mukama atubedde nze nammwe okukola ku mulimu gwa Mission House. Bano oluvannyuma basembeza abagenyi baabwe mu bimuli bya lutikko wakati mu ssanyu. Ate omulabirizi wa West Buganda Henry Katumba Tamale akubiriza bannaddiini okubeera ng'abeerufu n'abeesigwa maka. Abyogeredde mu kubangula abasumba okuva mu kkanisa ez'enjawulo erya Ntonde ne bakyala baabwe okubadde ku kkanisa ya St. Stephen's Church of Uganda Kasambya. Naye nga tetunatuuka ku gavumenti eri ennene, gwe gavumenti y'amaka ago, oli mwesigwa, oli mwerufu. Mukyala w'amanyi omusaala gw'ofuna, omwami w'amanyi ssente z'ofuna. Kapiniko akajayo sente ku ATM akamanyi. Abasumba era balabuddwa okukomya omuzeeye ogwo okutunda ebintu bya kanisa. Bano era bakubiriziddwa okukuuma ebiwandiiko by'ekkanisa nga ssaabadinkoni w'e Kasambya Kurani Masempebwa bw'alambulula. Buli kanisa ekikubanga erina minisita oba olukalala lw'abakristaayo abali mu kanisa oyinza kukikola otya? Ere kutuliza kwa tufanyila kyo, tewelenya, nebo otekeja utaniko kwa lachi, kukukona. Nze Ismail Nsubuga, ne Jennifer Nakawesa ku lwa Bukedde TV.